Tugenda okugaba n'ekigambo kyo. Leka obulungi bwo butubugaane kubanga obulungi bwo buteekawo emirembe mu mitima, buteekawo okumanya ayi Katonda w'ekisa. Tukwebaza ng'era bw'ogamba nti we shall renew our mind with the word of God. Leka mind zaffe zibe renewed tonight. Abamu olunaku lubadde luwanvu, abamu tuwulidde amawulire agatumalamu amaanyi, abamu tuweddemu essuubi kubanga bwe tutunuulira embeera ze tulimu tulabanga abalemereddwa, naye ate ekigambo kyo kitugamba kyekyo ekizaalibwa Katonda kiwangula ensi. So kitegeeza ffe tuli bawanguzi, tetujja kutunulira na maaso gaffe gano ge tulaba, wabula tunaatunuza amaaso nga tuli bawanguzi n'okukirawo mu linnya erya Yesu Kristo Omunazaaleesi tusabye. Amiina, amiina, amiina. Mukama yeebazibwe. Olwaleero tuyigiriza mu Luganda. So for the viewers on the Facebook, those already who tuned in on the YouTube, the Twitter, and the Zoom, tonight is Thursday. We teach and we share the word of God in our mother tongue Evangel. Language, the best language in the entire universe, according to me. Praise God. So that is Luganda. So we'll be sharing. Mostly like what we shared yesterday, and we are going to talk about the benefits of a believer having a victory. How do you walk as a believer? How can you be victorious, you as a believer? So and then after, we're gonna teach for 1.5 hours, and then in the 30 minutes we are going to be praying, because there are those who already text us for prayer requests. So we'll be putting them on the altar. We are going to say a prayer of agreement. Amen. So that's what we are going to do at the end. We are going to be praying according to the request which was submitted to us on the altar. And then after that, we'll pray as the Spirit leads. Praise God. We'll be praying for the leaders of our country, here in America and in Uganda and in Africa at large as a continent. And then we'll pray for the for our pastors here and the entire body of Christ. Then we'll be praying for the ministers, because we are in that challenging time. Most of churches, especially outside of America, even UK, they are still closed, and other countries, they are still closed. But for us, we are blessed. We are open for us who are in the, here in America, but other countries, they are still closed. So we're going to keep praying for them. So many people outside of the country, actually, it's not because of the COVID, especially for the Africans. It is the anxiety because they can't find food. They don't have no money to pay rent. So most of them are being convicted out of their places where they are renting, those who don't have a home of their own. So those are the major things which are actually bothering most of the believers back home and even the leaders, you know. So we want to put that at the end. We'll be praying for the sick. We'll be praying for different individual needs as the Spirit leads. But for now, we are blessed as usual here in the studio at Chelsea. We welcome you. Abaliku mukutu. We welcome those on the YouTube and on the and on Facebook. Twaniriza omusomesa w'ekigambo naku n'olwaleero, nga we tuyigiriza together omusomesa Godfrey Ssempebwa Mubiru, nga agenda tutwala mu maaso. Tukwaniriza ssebo. Amiina, amiina, amiina. Amiina. Era nga bw'ogambye nti olunaku olwaleero tugenda kumalako. Amiina. Tobaza Katonda olunaku olwaleero olw'ekisa kyatuwadde okubeera nga tuzze mu maaso ga gabawuliriza nti Mukama waffe yeebale kutuwa kisa kino kujja wano kwogera nabo. Neebaza aba New Life mwenna Mukama baawadde ekisa okubeera nga muwuliriza,
nebaza aba Global Evangelical Church, nebaza aba sumba bonna, sumba Tunde, msumba Katende, msumba Samuel Mutayaba, msumba Mutegechi, msumba Kasozi, Mulongecha, aba sumba mwenna ababuulizi b'ekigambo, mukama aba omukisa, tubasabira okunywera nga musigala mubuulira ekigambo. Era olunaku olwaleero tukyagenda mu maaso nga tukyayigiriza ku miganyulo gy'obulokozi. Emiganyulo gy'obulokozi mikulu kubanga obulokozi kintu kikulu nnyo era mulamwa mu Bayibuli omukkiriza gw'alina okutambulirako. Tosobola kulokoka nga tumaze kufuna bulokozi. Tosobola kubeera mulokole. Oyina kusooka obulokozi buno bwe bumala okujja gy'oli n'olyoka olokoka. Amina. Kati nga tetunnaba kutandika, yes, njagala tuleete okukkiriza kwaffe kumu nga twogera ebigambo bino. Nti twazaalibwa Katonda. Oyagala abatuuliriza. Abatuuliriza. Baddemu. Ebigambo bino. Kakati gwe tugambe nze nange omu kwaba abawuliriza tukudde. Weebale nnyo. Weewaawo. Bino ebigambo bigenda kutuleeta mu kukkiriza okumu. Weewaawo. Twazaalibwa Katonda. Twazaalibwa Katonda. Twasumululwa n'ekigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda bwe bulamu bwaffe. Ekigambo kya Katonda tekitukalubiza kola. Tukola ekigambo kya Katonda mu buli mbeera yonna. N'olunaku olwaleero. Tugenda kukuulira ekigambo kya Katonda. Era tukule mu kigambo kya Katonda. Mu kuyita mu linnya lya Yesu Kristo omwana w'omuyeka. Amiina. Ekigambo kya Katonda bulamu. Era twazaalibwa ekigambo kya Katonda. Kyetuli. Tukyagenda mu maaso okulaba emiganyiro. Emiganyulo nga twogera ku bulokozi, tubadde tuyigiriza okuva ebbanga lyonna nga twagala okumanya omuntu kiki kyali mu Kristo, omuntu atambudde atya mu buwanguzi, omuntu yeetegeera atya okutambula mu bulokozi buno bwe tulimu. Ngamba omukkiriza. Omukkiriza atambula atya mu bulokozi? Omukkiriza atambula atya mu bulamu obw'obukristaayo nga muwanguzi? Bwe ngamba nga muwanguzi, si kuwangula mu bintu bino ebya bulijjo, naye okuwangula mu kutegeera Katonda. Kubanga omuntu oyinza okugamba nti mu kuwangula oli n'agamba nti njagala ntambulire mu nsi eno nga nina enju, nga nina abaana, ng'ogwo olowooza mu kuwangula mu bintu bino kyembadde ntegereza. Si mukuwangula nti olw'okuba olina bizinensi ebulominga, okuba olina ennyumba oba obufumbo obulungi, kati gwe n'olowooza nti oba wokka kwe kuwangula. Okwo okuwangula okwo gye kuli si kuli yomere y'abaana. Kubanga Bayibuli ekyogerako eri mu Genesis nti Katonda yawa abaana b'abantu ensi okufuga. Weebale nnyo. Kati ono atamanyi Katonda n'agimanyi. Bonna bafuga. Atali mulokole n'atali mulokole, ebyo ebintu ebya bulijjo bonna babifuna. Kati naye njogera mu kuwangula okutegeera Katonda nga bw'ayagala tutegeere. Kati kwenjogerako. Ebyo byonna tuzze tubyogerako. Kati omulokole ategedde Katonda waawangulira kwe kumanya kiki kyali mu Kristo. Amina. Kati ekyo kye tugenda okwogerako tumanye miganyulo ki gye tuyina
mubulokozi ngafa abakiriza okuva kulubereberye Yesu ngatanafa twali tuchali mu kibi omukiriza yali amaze ye, Yesu wamala kufa nazikibwa nazukira olwo amaze omukiriza nafuna omukisa ogw'okuva mu kibi so omukiriza twogera kukulubereberye Yesu nga tannafa ku musaalaba nga bamulangirira nti agenda kujja tulokole mu byonoono byaffe awo twali tufiridde mu bibi byaffe naye bw'ajja kaakati n'akola atya n'aziikibwa yaziikibwa wamu n'ebizibu byaffe yasooka kuttibwa yattibwa wamu n'ebizibu byaffe ebikolimo byaffe ebyonoono byaffe olwattiddwa kati stage eddako yakuziikibwa byonna ebyali byakulumba ebyekika ne biziikibwa wamu naye ate kankuzzeeko emabega naye omanyi nti buli kintu kyonna bw'oba oyagala kidde bujja okola otya olina resurrection nedda olina okumala okukiziika ne bwaba kasooli bw'osimba empeke ebbiri bwe zidda bwe zidi to be new erina kuzuukira kati essuubi lyaffe obulokozi buli mu kuki mu kuzuukira kwa Yesu Kristo n'omuntu yenna ng'anaaba omulamu ayina okufa naye sitafa bufi ayina kufiira mwani mu Kristo kati okufa kwa Kristo n'okuziikibwa kwa Kristo bw'omala okumukkiriza ofa naye oziikibwa naye n'ozuukira naye wano we yazuukira awo wetubeerera abalamu mu kuzuukira kwe watuweeredde amaanyi n'obuwanguzi okutambula nga mukristaayo kaakati njagala obikkula olunyiriro olwogera ku muntu amaze okuzuukira obulungi bakkoliisa ekyokubiri kitabo kyaba bakkoliisa ekyokubiri essuula ttaano olunyiriro olw'ekkumi n'omusanvu bwe luti bwe lutoma abakkoliisa ekyokubiri essuula ttaano olunyiriro lw'ekkumi n'omusanvu n'olwekyo omuntu yenna bw'aba mu Kristo aba kitonde kijja ebyedda nga biweddewo laba nga bifuuse bijja omuntu yenna kitegeeza oyo eyafiiridde mu Kristo bw'amala okuzuukira bw'ati agambye abaaki aba kitonde kijja amina ekyo kyekisooka ekyokubiri ebyedda nga bikoze eki nga biweddewo ekyo kyakubiri laba abaafuuse muki mujja bw'oba omujja bwe bagamba nti ekintu kiri nnyo kijja kiba kitegeeza tebakikozesangako kati simanyi olw'okuba tuba tetunnaba kutegeera mu Katonda kati oddira ebyakubaako mu 1975 nga tonnalokoka n'oyagala obireete nogamba senga yandoga agambye nti omuntu yenna bw'aba mu Kristo afuuka kitone kijja kitegeeza nti biri ebyaliwo yabijjawo tebikyajjukirwa na kujjukirwa agambye nti ebyedda nga biweddewo kati bino bye tujja tugamba omanyi jjajja yaŋŋamba nti sigenda kuzaala jjajja we yayogerera wali tonnafuna weebale nnyo oyinza okuba nga wali olokose naye nga tonnakula mu kigera ekyokutegeera Katonda ekigambo kino ekyo kitegeera okikozese kati abakkiriza abamu tuyina okwenyigira mu kutegeera ekigambo kya Katonda tukule kubanga bw'omala okukula mu kigambo kya Katonda olwo oyimirira babuyita buvumu n'otandika okukozesa ekigambo kino mu maanyi osobola okunsomera ku luddako abakkoliisa ekyokubiri essuula ey'okutaano kati nsoma lw'ekkumi n'omunaana naye byonna biva eri Katonda eyatutabaganya naye yekka ku bwa Kristo n'atuwa ffe okuweereza okw'okutabaganya naye byonna tebiva eri ffe biva eri oli eyafa
Kristo. Kati woba gwengo oline kubo lye dalali olowoza nti ya oba nze njakubera muntu mulungi. Muluzungu bayita morals. Njakubera muntu mulungi. Sivuma sister Suzette simuvuma na gundi simuvuma abantu bayisa bulungi. Na morals bakuyita good citizen. Eh, good citizen. Good citizen itekutwala muguru. Atera tekuwa buloku. Tekuwa buza. Mula mbulu wabuli jo. Iteswa bula. E, wawo nchirunji. Nungi, yes. E. Yete agisiza. E. Na yete inaje kutwala wekua. Te ina buwakatonda jibwe kuongera yo. Amina. Oso bulu kubomu nungi nyo. Ngaba kuagala. Neto inaswa wako kwenye kwa mkatonda. Omu kiliza ye na. Aino kubanga ya kiliza Kristo. Okiliza otya Kristo. Mm-hmm. Okiliza Kristo. Bumaro kuli lechi enjiri. Echigambo cha Katonda. Nga chivuli dwa. Bufuna omukiso guli lechi gambo cha Katonda. Mm. No chikiliza. No gama anti Kristo. Mwana wa Katonda. Mm-hmm. No gama anti Kristo. Katonda. Mm-hmm. Era nsaze woku mukiliza olunaku olwaleero. Oronofu komchi omulokole eh omukiriza oronori okotandika okutambula olugwendo olwobulokozi tomala kumalaga kiriza nokomawo kubanga omulabe acha ino opportunity walio ulideyo abantu nga bakiriza ne bagama nti mami mubiru nakiriza Kristo na ye emizimu jicha andi humba. Mbuluweneba kanga jintu ga. Kakati chiba chitegeza. Mm. Nti omu kiliza. Mm. Kubanga echizikiza. Techisobola kubera walitabaza. We wawo. Bobo ya galo chigezesa. Mm. Odile etala. Ojijeko murumo gale wenziji. Mm. Oruva nyumaruo ingira mungjubu otino saketala. Toweta agagamba, chizikiza genda, chizikiza. No, chizikiza chivao choka. Kati mugwe, temusobola kubera muzimu na Katonda nga tudomo. Katonda bwatula munze. Eh. Emizimu tejisobola kubera munze. Kati obuzibu bwetu ina. Mm. Nti olwokuba batonna kula mukutegeera Katonda. Mm. Gwe ogamba. Otyo. Gogamba nti omuzimu gukoze ki. Gucha ndimu. Mm. Na ye boda yomu ya wandikibwa. Awali darkness, awali echizikiza, te wasobola kutula o musana. Gwomu kiliza. Gwomu kiliza Yesu Kristo. Hey. Emizimu tejisobola kupossessinga, but you can get attacked. Yes. But you cannot be possessed. You cannot be possessed. Kwa kubangu emijiku tulamu. Hey. Niweza uwechogera possessed. Mm-hmm. Kwa tulamu. Mm-hmm. Wange chitanga la Kristo alimugwe. Mm-hmm. Neyo somu lukulu mbibwa. Hehe. Amina. Chechivachi kweteza. Chovola batuge na kusoma na ulunyidiri. Mm. Paulo. Weyari agamba Timoseo. Mm. Olu amunyweza mkukiriza. Mm. Amunyweza mwecho. Mm. Amunyweza mwecho cheyari aize. Mm. Njagala nsomere Timoseo biri. Olunyolo satu kuminanya. Ekitabo. Cha Timoseo. Mm. Ichokubiri. Esula meka se. Satu. Sula satu olunyolo akumeka. Wakuminanya. Wakuminanya. Mm. Olunyolo soma bweruti. Ntina yegwe. Mm-hmm. Beranga mwebio. Mm. Bye waiga. Mm. No tegerera dala ngomanyi abakuyigiriza bwe bali neyongereyo akusukomao Paulo omutume Paulo agamba mutabani we Timoseo naye mutume ngamugamba nti naye gwe beranga mwebyo bye wayiga kitegeeza nti waliwo ebi bwomala okulokoka oyina okutambula olugendo lw'okuyiga. Bino byolese mabega biremo okuddoku distractinga mukukiriza kwo. Otegere dala ngomanyi abakuyigiriza bwe bali mulimu abantu nga babuulira doctrine nga babuulizi ba kigambo nenga tebali kumulamwa
Okay. Kati geno somere kubefe so nya. Olinyewe kumi na omu, ne nya. Olile wabo ugerako. Abefe so. Hmm. Isula ya kuna. Hmm. Olinyewe kumeka seba. Kumi na nya. Olinyewe kumi na nya. Hmm. Tulemenga ukubera nate abana abato nga tuyugana nga tutwalibwanga buli mpewo eyokuyigiriza mu bukusa bw'abantu mu nkwe olw'okugoberera okuteesa okw'obulimba webale nnyo tulemenga okubeera ng'abaana abato wano Pawulo agambye nti nywereramu abo abakuyigiriza kati waliyo abantu abayigiriza ebyobukuusa waliwo abantu abayigiriza enjiri etali ya Kristo agambye tubagendererenga tubeere ku ekyo kye twayiga tunywerere tumanye waliyo ababuulizi nga babuulira nga Mukama yabayita naye nga bw'ajja okubabuulira mwavuddeka ne mujja najja ababuulira nga bwe tugenda okuyamba abaana baffe oba nga bwe twagala bakyala baffe oba nga bwe tugenda okukola exercise tukendeere ebyo birungi ebyo naye nga bw'oba ozze ku lwessande okuyigiriza weetaaga oyigiriza ekigambo kya Katonda abantu obalage Kristo n'obuwanguzi dule weewaabo bino biringa okubuulirira nti yagala mukyala wo yagala training abaana okubakuyita kubuulirira era ewaffe tulina omukutu ku buli lwakubiri abaagala abaava mu bufumbo abali mu bufumbo abalowooza obiddamu olunaku tululina kakati Pawulo kye yali agamba Timoseo nti njagala onywereremu ebyo bye wayiga kubanga omuntu bw'ajja n'omuzzamu ebyo oba omulemya okutegeera Kristo tuba tulina okuyiga Kristo tulabe lwaki yajja okutufiirira ekyaleeta Kristo kutuggyako bibi okufa kwe ono omukkiriza asobole okumanya obuwanguzi bw'alina amanye nti tewakyali wa musiba ekibi kyakimuggibwako kati buli lwagenda akula mu kutegeera Katonda ensaba y'ekyuka endowooza y'ekyuka engeri gy'akolamu ebintu ekyuka ne bw'aba anyiza ate tagamba nti kansooka obulokole mbuteeke emabbali luke musesebuli era engeri gy'okola ebintu byo eba nnuŋŋamu mu Katonda kati endowooza yo egenda ekyuka n'obeera nti omuntu ono anyiziza naye muddamu otya kubanga ogenda owaayo tayimu ey'okuyiga ekigambo tugende mu 15 Timoseo ekyokubiri 3:15 Okay, kati wano kanveewo so ekitabo kya Timoseo ekyokubiri esula meka sebo 3:15 sula 3:15 era ng'okuva mu buto wamanyanga ebyawandiikibwa ebitukuvu ebiyinza okukugeziwaza okuyingira mu kulokoka olw'okukkiriza okuli mu Kristo Yesu. Abantu bangi nnyo bayinza okubuuza naye olunyiriri olwo lwaki balusoma buli kiseera buli lw'osoma ekigambo ne kigenda ku mutima gwo mugwe munda kinywerera nti ne bw'oba oli awantu ng'oyagala okikozesa kijja kati geemaanyi ago agatuweebwa agambye era mu kuva mu buto bwo wamanyanga ebyawandiikibwa ebitukuvu bino ebyawandiikibwa bitukuvu kubanga byabaweebwa Katonda newankubadde oli ayinza okugamba nti lwaki Katonda teyeewandiikibwa teweyeewandiikibwa Katonda yayina laws z'atasobola ku violate nga wano ku nsi n'agamba nti Suzette njagala okole bw'oti ennaku zino era Katonda ayogera n'abantu n'agamba nti njagala ogambe mwamubiri obubbi obwo bwatabukomye ajja kukitegeera okitegeera kati n'abaana abasajja ba Katonda yabawa ebyawandiikibwa wano Pawulo omutume Pawulo yali agamba gwo nti wamanyanga ebyawandiikibwa ebiyinza okukugeziwaza ebyawandiikibwa bitugeziwaza buli lwe tusoma Bayibuli buli lwaki entakera tujja ne tusoma Bayibuli
etutwala mu kutegeera amagezi gano sigana amagezi aga PhD biki ago nago gye gali naye gana amagezi aga Katonda gasukkulumawo ku magezi aga bulijjo buli wasoma ebyawandiikibwa bino kubanga bino ebyawandiikibwa ono Katonda akuwa okutegeera owangula otya ebikulumbye kuba ffena ebitulumba byanjawulo. Waliwo omugenzi Miles Monroe yagamba nti yatandika okusoma Bayibuli nga mwana muto. Bw'okuva lwe yatandika okusoma Bayibuli teyasigala kyekimu, n'abeera n'amagezi ag'enjawulo agasukkulumye ku balala. Abaana baffe ekiseera ebisinga tubagamba nti mujje mubeere naffe muyige Bayibuli, naye olw'okuba generation eno teyagala. Naye nga omusajja agambye wano bitugeziwagza n'okuyingira mu bulokovu olw'okukkiriza okuli mu Kristo. Bino ebyawandiikibwa bitugeziwaza n'okuyingira mu bulokozi. Kati bino ebyawandiikibwa by'osoma n'omanya obulokozi bwe butambula, n'omanya obulokozi bw'osobola obutambuliramu. Bw'oba tosoma byawandiikibwa, oba tosobola kutegeera bulokozi ngeri gy'onoobutambuliramu. Naye omukkiriza ali eyo, bw'oba ofunye akaseera, abamu tugamba tukola nnyo tetusobola kufuna budde, naye agambye nti bw'osoma ebyawandiikibwa bikuyingiza mu kugeziwaza n'oyingira mu bulokovu. Soma olw'ekkumi n'omukaaga Timoseewo ekyokubiri essuula ey'okusatu olunyiriri lw'ekkumi n'omukaaga. Ebyawandiikibwa byonna ebitukuvu birina okulungamya lwa Katonda era bigasa olw'okuyigirizanga, olw'okunenyanga, olw'okutereezanga, olw'okubuulira okuli mu butuukirivu. Buli kyawandiikibwa ky'olaba wano kirina okulungamya kwa Katonda. Kikulungamya kwa okw'ensi kuno kw'ebintu ebirala byonna. Okulungamya kwa Katonda okusooka kigasa olw'okuyigiriza. Kubanga oyina okuyiga omanye Kristo kyeki, Kristo lwaki yanjagala, Kristo lwaki yanfiiririra, Kristo lwaki agamba twagala abantu bonna, Kristo lwaki atugamba nti tulina obulamu, Kristo lwaki agamba nti newankubadde ofudde oli mulamu. Ebyo byonna byetaaga omuntu akuze ng'otegedde. Wano yeeyongeddeyo n'agamba nti olw'okunenyanga. Omukkiriza yenna alina okwenenya. Bwe njogera okwenenya, okwenenya okutegeera nti mu Kristo tekisaanidde kukola bwenti, tolina kukola bw'otyo, kubanga yatusonyiwa dda. Okomawo gy'ali, bw'obeera mu Kristo omanya nti kino tekisaanidde. Atyogezaako okutugamba nti bwe tubeera mu Kristo kiri ekyandikwa kiwatuwadde nti tubeera bitone bijja. Wano mu ky'okunenyanga si buli kiseera nti bwe tugenda okusaba tugambe Mukama ansaasira nayonoona nnyo, olwedde ye yatufiirira ebyonoono byaffe n'abijjawo. Naye kino kyakugamba okunenya kati ngamba nti asuze ti gundi wamuzeemu no bubi, kakati awo ne ngamba mufo ky'okugamba ti naye yangoza nange ndyoka nkimuwa nedda muno baga nti gundi ne wamuzeemu bubi weekuba mu mutima n'ogamba gunsinze n'oddayo n'omugamba onsonyiwe nabadde empapa kwe kuddamu obubi bwenti. Weebale nnyo. Kaakati ebintu ebyo byonna byakuyiga omulo ogw'omukkiriza onootambula otya, kubanga byonna bikuwa obuwanguzi. Amiina. Olw'okutereeza oyinza okuba tonnayiga mu kigambo kya Katonda, tonnatuuka mu kigera n'ogenda oyogera ebigambo nga tebiri ku mutu, tebikwataganye n'ekigambo kya Katonda. Kubanga mu kigambo kya Katonda gw'omukkiriza muwegerageranya, tewegerageranya na muntu yenna. Gw'omukkiriza olina kwegerageranya na ki? Na kigambo kya Katonda. Kati wano kyavudde agamba nti ekigambo kya Katonda kikutereeza. Kikutereeza kitya? Olw'okubuulira okuli mu butukuvu. Okumanya nti gwe olwedde oli mutukuvu, togenda kuba wabeera dda. So suli kisaga nti we nfudde naye noona ndatali mutukuvu ndoza taata bange bye yakola. Kubanga waliwo n'owooluganda omu yaakyuzinga bambi omuwala ndoza taata yakola ensobi eka
bino nga bw'omanyi abantu bakkiriza mu by'okusamira ne bibeera ne ku mawulire taata ndowooza n'asaddaako omwana ono omuwala ye n'alokoka kaakati waliwo omukyala omuyamba atamufellowshipinga na muntu oyo taata we yatta omwana kati ebintu ng'ebiri ng'ebyo omuntu n'akikusibako oluusi ne sitaani amanyi okituleetera tiwakola bwoti ky'ova otakola ki ky'ova otabotola naye bwe tunaategeera ekyawandikibwa ne kikugubuulira nti mu kutereezanga olw'okuwuulira okuli mu butuukirivu watuukirira dda mu Katonda lekeraawo okwekubanga empaawa ng'ogamba ndowooza kino kye nnakola ndowooza omwana w'abandi gwe nayokya ndowooza omukyala oli gwe nagamba bwe nti aa watuukirira dda ebyo wabikola tonnategeera Katonda kati omukkiriza ayina okwewa olugendo olw'okuyiga n'okubeera nti ateekamu tayimu ey'okusoma ebyawandiikibwa abitegeere kubanga buli lw'atasoma byawandiikibwa bino bitegeera sitaani aba amukozesa opening a door wabaawo room omulabe okuzanyira ku butamanyaabo ate sitaani tajja buzinga n'akonkona ku luggi ng'omuntu kyoba yabadde obukookolo oba biki sitaani akolera mu bantu abanafu bw'endowooza sitaani akolera mu bantu abanafu b'endowooza bwe bamuwa olukusa ng'ayingira mu bo omuntu alina obukyayi omuntu alina obulimba omuntu alina obubbi bw'oba oyagala nnyo okusitulasitula ebintu bya banno bw'oba oyagala nnyo okutwala bakyala ba banno sitaani abantu abo baakoleramu naye buli lw'omala okutegeera ekigambo kya Katonda olwo oba omusibye bayibuli egambye kaabukira sitaani naye anaakola ki anaakuddukanga kitegeeza awo omuteereddewo olutindo talina gy'akola ki ate jjukira waliwo kino ekyawandiikibwa ekigamba nti he's roaming around ng'anoonya atambulatambula anoonya gwanaali ekitegeeza talina adressi wabula anoonya oyo atannaba alina endowooza ennafu weebale nnyo okuleeta kyawandiikibwa ekyo kubanga omanyi ekigambo bwagamba nti anoonya atambulatambula kitegeeza buli lw'obeera aido nga mayindi yo eri free gw'omukkiriza agenda kunoonyereza kunoonya alyoke akukuba ekirowoozo akuba ekirowoozo kubanga byonna bitandikira mu kulowooza naye Katonda atwagadde nnyo akumanyi atwagadde njagala otusomera olunyiriri oluli mu Timoseewo ekisooka 2 osoma olwokusatu n'olwokuna ekitabo kya Timoseewo ekisooka essuula 2 olunyiriri lwakuna olwokusatu n'olwokuna olwokusatu lugamba bwe ruti nti ekyo kyekirungi ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda ayagala abantu bonna okulokoka era okutuuka mu kutegeerera ddala amazima ekyo kyekirungi Mukama Katonda akisa ekyo kyekirungi ekikkirizibwa mu maaso ga Katonda ayagala abantu bonna ekintu bwe nasoma olunyiriri olwo nasanyuka kubanga nabuuzanga naye Mukama ate abasiraamu Mukama ate abakatuliki Mukama naye kino ekyawandiikibwa tekisosola muntu yenna tekisosola oli mweru oba oli wa black oba oli wa ayagala abantu bonna okulokoka humanity ekyokubiri okufuna okutegeera knowledge kati nti ffenna bwe tunaamala okutuuka mu kigero ekyo kyatwagala tubeere nga Kristo amiina tusomere 17 tuzeeyo mu Second Timothy Timoseewo ekyokubiri essuula ya kumeka ssebo essuula ya kusatu onyirirwa 17 omuntu wa Katonda alemenga okubulwa kyonna kyonna ng'alina ddala byonna olwa buli mulimu omulungi amiina kati bw'omala okuyigirizibwa bw'omala okunenyezebwa bw'omala okutegeezebwa bw'omala okubuulirwa okuli mu butuukirivu n'ojja ku 17 n'agamba nti omuntu yenna omuntu wa Katonda alemenga okubulwa kitegeeza nti omaze okukula mu kigera eky'okumutegeera
chona chona ngolina dalabyo na ofunyo kutegera mu Kristo olw'omulimu omulungi oguli mu ye. Amina. Nti bw'omala okutegeera, when you are perfected, nti omaze okutegeera olwo ogenda okutambulira mu buwanguzi, ogenda kutambulira mu maanyi. Kati tugenda kutandika okutunuulira emiganyulo gye tulina mu bulokozi. Ogusooka ge tugenda okusooka okutunuulira. Omuganyulo. Ye benefits. Okusumululwa. Okusumulula deliverance. Deliverance. Kwe kusumulula mu Luganda. Deliverance eno. Omanyi omuntu lwagifuna? Omuntu afuna okusumululwa omulundi gumu. Kunyonyole. Bw'omala okulokoka, olwo osumululwa. Osumululwa otya? Ova mu mu kusaidi eya sitaani. Over in the kingdom of darkness. Hey, wako wa sitani. Uwe chizikiza. Noda mu bwakabaka bwa Katonda. Uwe chitangala. Oko kwe baita deliverance. Oko kwe baita kusumulua. Na ye oruo kuba tetunakula mu kutegera Katonda. Buli lwe bagamba nti. Tuna delivery service. No genda. Bakugobemu emizimu. Bakugobeko obwavu. Webale nnyo. Ebikugaana okufumbirwa. N'otamanya nti omuntu asumululwa omulundi gumu. Ng'amaze okukkiriza. Ng'amaze okukasitolokoka boom. Kitegeeza nti osazeewo n'osala okuva sayidi eri n'ojja sayidi. Okukkiriza Yesu Kristo bw'oti. Yes. Olwo byonna ebyali byakusiba. Amaze okununula. Kaakati ekitusiba kiri mu bwongo bwaffe. Bwongo bwaffe butamanya. Butamanya bwonna. Era nga Bayibuli bw'egamba nti abantu bange babuze. Hoseya nnya mukaaga. Okumanya. Tulusome. Hoseya nnya mukaaga. Amina. Bannaye mukama atubiri. Soteri atuloga. Wabula birowoozo byaffe. Bwakwata twewaddeyo okusoma Bayibuli. Na kusumulula ffe ne tulowooza. Nti twetaaga deliverance naye ngaate yakusumulula dda. Hoseya, Koseya, nnyameka. Mukaaga. Mukaaga. Agamba nti abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya. Kubanga ogaanye okumanya. Nange ndikugaana ggwe oleme okubeera kabona wange. Kubanga weerabidde amateeka ga Katonda wo, nange ndyerabira abaana bo. Omanyi ekyo kye kitegeeza. Tosobola kubeera mubaka wa Yesu gw'otamanyi. Kyekyo kyagamba nti ogaanye okumanya. Nange kabona. Nti ggwe tosobola kundi presentinga. Kubanga tontegeera. Tomanyi ky'ova olaba Pawulo mu ndagaano empya alumiriza amakanisa gonna mu Bafiripi, mu Befeso, mu Baroma bafune okutegeera n'Abagalatiya ezo ekkanisa zonna ezo bonna bafune okutegeera mu Katonda era ye yalinga essaala ye. Weebale nnyo. Ye yalinga essaala kwange yakwange. Mufune okutegeera mu ye. Mu Katonda. So kati nze omulokole bwe nzikiriza. Yes. Olunaku lwe nakkiriza nasumululwa dda. Bannange ekyo bakiyisa batya ogwo muganyulo omukulu. Omuganyulo ogusooka. Omanyi bannange gwawulirize wasumululwa dda. Dda. Era bw'oba osaba gamba nti Mukama nkwebaza olw'okunsumulula. Nkwebaza olw'okunjagala n'onzigyayo eri gye nnali nsibiddwa n'onsumulula. Amina. Njagala obikule mu Yokaana ekisooka. Tano, ebbaluwa. Ebbaluwa ya Yokaana esooka. Tano, olunyiriro 18. Tano, olunyiriro 18. Bwe watyo wasoma. Tumanyi nga buli muntu yenna eyazaalibwa Katonda takola kibi. Naye eyazaalibwa Katonda amukuuma. Omubbi tamukwatako. Kati olunyiriri luno luli mukulu mu birowoozo byo. Njagala oluteeke mu birowoozo owulire we lugamba. Tumanyi nga buli muntu yenna eyazaalibwa kitegeeza nti kino kyaggwa.
tumanyi buli muntu yenna eyazaalibwa sagenda okuzaalibwa webale nnyo kubanga ekyo kiba mu future tense yes. Naye kino kiri mu kikadde kyaggwa nti wamukkiriza kyeyamukkiriza mm-hmm. mm. tumanyi nga buli muntu yenna yazaalibwa kati ziva yazaalibwa nga 84 webale nnyo so sisigenda muzaala nga August 4 yazaalibwa kati fenaffe twazaalibwa mu Katonda takola kibi naye eyazaalibwa Katonda amukuuma omubbi n'atamukwatako kati kiddayo era mu ndowooza yes, gw'omukkiriza bw'otambula ng'ogamba nina ebibi omanyi navumye gundi olwo oba olunyiri olumenyemenye weggyeko atugambye nti ng'ozze bujja nga tokyalina bibi byonna agambye nate kati lwe lunyiri kye lutegeeza wano omuntu yenna yazaalibwa Katonda taliiko kibi era mukama amukuuma tebaliiko musanga abali mu Kristo Yesu gwe otambula omanyi nti nina nkuuma osumuludwa naye bakugamba nti kansa agenda kuluma ogamba ekitatta Katonda nange tekigenda kunzita agambye nkuwadde obuyinza ekyo mwotambulira amiina amiina luno olugenda kunyuma wazaalibwa Katonda yes, oli muye teri kibi kinaakubako kubanga ebintu bino olwokuba tetunnamanya tetubitwala naye mu luzungu bakiyita acknowledge okumanya kiki kyoli eyo ye identity gy'oyina nti ndi mu Kristo ankuumye tugenda kusoma olunyi olulala muli mu Timoseewo Timoseewo yali agamba Pawulo Pawulo yali agamba Timoseewo ng'amugamba amujjukiza njagala omanye buli kintu ky'oyiga lusome twalusomyeko dda Timoseewo 2 olunyiri sura 3:14 Timoseewo 2 3:14 sura 3:14 ebyandikibwe tubiddamu tubiddamu twagala tuyige era okutegeera the more we hear the word of God 14 bw'ogambye ssebo sikyo 14 yine egamba bweti Timoseewo kyokubiri naye gwe beeranga mwebyo bye wayiga n'otegeerera ddala ng'omanyi abakuyigiriza bwe bali beera mu bino bye tukuyigiriza bw'ova wano toddayo buzzi ne weebikka gw'owooluganda omukkiriza ddayo obikkule ebitabo bakiyita mu luzungu bagamba go and divide the scriptures omanye bino bye tuyigiriza ba sister Suzette ne mwami mubiru bye babadde boogerako gyebiri naawe onoonyereze kigenda kukuyamba okutegeera ono Katonda gw'osinza kubanga tosobola kubanga oyagala goreti naye nga tolina relationship naye tekisoboka Katonda waffe tulina okubeera ne relationship ate eyo yatuddizibwa Kristo bw'afa ate luli wagenda nzijukiddwa I've just remembered nzijukidde luli wagenda n'ogamba nti bw'obanga kakiringa bwe walinga okyadeetinga mukyala wo Goleti wawandiikanga ebbaluwa ng'ali e Canada kino munange hani kino kyesuubira okukolera kino kyenjya okukola naye bwe yajja mu America wadda muno wandika mabaluwa Goleti yenyini gwe natunulangako kati naffe nno bwe tuba tusoma ebyawandiikibwa bino mu ndagaano ekadde byamwogerako nga tannajja bonna baayogeranga ku Kristo kubanga jjukira obadde otusomesa nti mu ndagaano ekadde Kristo yali abikkiddwako naye nga bamwogerako nti omwana atuzaaliddwa ffe nga bagenda balanga nti bana mu lyato tumulaba mu Nuuwa nti eryali lyato naye nga bawogera muyingire mu Kristo nsobole okubeera n'obulokozi bonna baali bamulaba mu bitundu naye wano wano mu New Testament mu ndagaano empya Bayibuli awo otugambye nti Yesu n'akola atya
nabikulirwa kakati olwa tula muffe webali nyo kakati waba mazo kutula muffe kati tutandika okufuna relationship na ye webali nyo okusoma ebyawandikibwa bino okutegeera omanye kicho olino okola gembere kulu webali ebino ebyawandikibwa biraga Kristo njagala osome mu Yokana 5 olunyiro lwa 3:9 enjiri obebalwa enjiri okay. Yokana 5:9 Yokana 5 Oulire byawandikibwa kye bigamba. Oh Yesu yayogera kuba abiri mu nyukuta mu. Munoonya mu byawandikibwa. Kubanga mmwe mulowooza nti mu byo mulina obulamu obutagwawo. Nebyo bye bintegeeza ebyange. Kati yabagamba bano ndi mwe mulowooza muno mu byawandiikibwa bino mulimu obulamu obutaggwaawo naye bino ebyawandiikibwa byogera ku nze yennyini Yesu yabagamba byogera ku nze bano abasajja baamwogerangako naye tebamanyi nti y'oyo naye kati agambye nti munoonya mu byawandiikibwa naye mulowooza mwe muli obulamu obutaggwaawo naye ebyawandiikibwa bikola ki byogera ku nze byogera ku Yesu Kristo. Amina. Amina. Tutunulire gundi eyokubiri omuganyiro ogwokubiri. Esebo. Ogusose gubadde kununulibwa. Okununulibwa. Deliverance. Kaakati ekisa okuva eri Katonda. Ekisa okuva tulina ekisa. Ekisa ekya kununula. Ng'okyali mwonoonyi nga togambye nti nze Suzeti okugenda eri Katonda n'agamba nti oba olimala kuleka bibi byo olyoka ojja gyendi era abamu wetubabuulira enjira kati nze nja kumala kukaddiwa kamala engira nnyonoona ndyoke mba joyininge nti bw'olimala okujja nga byesuuti olyoka ojje nedda nene yatulaba nga tetusobola kweyamba omuntu akwatibwa ekisa abeera atya nga bw'olaba oluusi batuweereza wano obuntu ne tulaba oba mpi ng'omuntu ali mu mbeera mbi n'okwatibwa ekisa n'ogendayo omuyambe nga tokwatidde obukwatibwa kisa mu mutima n'okirekaawo naye n'oteekako n'ekikolwa omuntu ayina ekisa tafaayo oba kiki oba kiki yaakuyamba nga bw'oli kati Kristo yali Katonda n'agamba Katonda njagala owulire ekintu kino yali Katonda n'agamba Katonda gwe sigalaawo nze ngenze najja n'ayambala omubiri yayina amaanyi gonna okujjanga nga Katonda naye olw'okuba musajja wa principles and protocols yes. Yali tasobola kumenya amateeka ge yateeka ku maaso g'ensi nti omwoyo the soul and spirit bilina okubeera mu mubiri katasobola ye kujjabuzi naye yalina okwambala omubiri n'agamba nti olw'okuba njagala nnyo omuntu njagala omununula nga pulaani yange bwe yali bwe yagambye mu Timoseewo 1:3 n'agamba nti kino kye kirungi mu maaso ga Katonda ayagala abantu bonna okulokoka n'okukola ki n'okumazima kaŋŋende mununule mu bibi bye najja mu mubiri kye bayita incarnation atununule mu byonoono byaffe ekyo kye kyaleeta Kristo omukkiriza yenna ayina okutegeera nti kiki ekyaleeta Kristo n'akimanya ekyaleeta Kristo kujja kutujja ku bibi kati kino ekisa kye twogerako bikkula b'Efeso 2 olunyiri osome olw'okuna paka ku lw'omukaaga Abefeso 2 olunyiriri lwa 4 paka ku lw'omukaaga tuli ku muganyulo ogw'okubiri ekisa kya Katonda wandiika ebyawandiikibwa bino oneegulira ebbanga naye n'oddayo n'obinoonyerezaako naye Katonda kubanga ye mugagga ow'ekisa olw'okwagala kwe okungi kweyatwagala ffe bwe twalinga tufiiridde mu byonoono byaffe yatufuula abalamu wamu ne Kristo mwalokoka lwa kisa n'atuukiriza wamu naye
natuzukiza wamu na ye. Natutuza wamu na ye mu bifo ebyo mu guru mu Kristo Yesu. Na ye Katonda kubanga ye mugagga w'ekisa. Boyogera ku mugagga abantu abamu tugamba nti leero nfunye sente. Naye mugagga w'ekisa okwagala kwe. Olw'okwagala okungi kwe kwe yatwagala ffe era ffe twali tufiiridde. Okufa Adamu baamugamba tolyanga ku muti ogwo. Bw'olira ku muti ogenda kufa. Adamu teyatwala kintu ekyo serious. Era yali omuti n'akola ki? Era n'afa. Naye teyafa physically. Okufoko kwotugamba titeyafa nti ne bamuziika. Ne bamuziika. Wabula yava yaseseetuka mu Katonda mu mbya za Katonda. Buli atera oba yali goba yali bishop n'entegeera nti bwe tuba twonoonye tetwonoona eri sitaani. Oh, yali nze nakyogera eri Katonda how? Nti buli lwe twonoona tuva mu presence ye mu kubeera w'okwe. Abata kyasobola kwogera naffe kubanga yeta dealinga na kibi. Amina. Kati bw'obanga kibi. Sin. Ekyo kiri wakati wa gwomukiriza. Kiri wakati wa sitani ne Katonda. Mbuza lwaki? Lwaki? Kubanga ye yajjawo ekibi. Kristo ye yajja najjawo ekibi. Webale nnyo. Ye yadealinga naki? Ne sitaani. Na ye we kituuka ku bulwadde kino kinnumbye kimutuka gwe ne sitaani. Webale nnyo. Kugenda kugamba nti olumbiddwa ate ogambe bannange Mukama lwaki tojja n'onyamba. Yakuwa dda obuyinza. Olina ebisumuluzo. Webale nnyo. Okwogera mu position Katonda gye yakuteekamu. Oli musikaawe, oli ddoboozi lye, oli liiso lye, yakuwa amaanyi. Ti emizimu egiba gikulumbye tolina ati ate kankubire bannange. Sisosuze ti nyambaako wano ginnumbye nedda. Gwe mwene kozesa obuyinza n'ekigambo kya Katonda to rebuke the enemy. Kasi takituuka ku kibi. Manya nti ekyo kyawangulwa. Ky'ova onagambye nti byonna biri wano. Mu ndowooza zaffe. Tetumeggana naki? Namubiri na musaayi. Naye w'amasaza ag'omubbanga agafuga mukutegera kati awo olina okulya n'ogamba strongholds. Ezo ziri mu bwongo. N'ogamba kino tekisobola bwe kiba tekisinga Kristo tekigenda kunsinga. So strongholds ezo teziri mu bbanga. Strongholds ebigo oluganda ngalikwata ebigo ebyo bitandikira mu birowoozo otandika nti emyaka nno gigenze naafumbirwa nze n'engeri gye nfaanana nti teri agenda kumpasa olwo sitaani n'alyokagamba nti era teri tunulira mu kika kyewammwe teri n'omu yali afumbiddwa mu abafaanana batyo nga naawe otandika okwekubagiza banno bagenda kugamba sisangaolabisabi nze naafaanana ati ng'olwo otandise okukkiriza akaboozi sitaani ke yakola ki kakutadde mu bwongo genda maaso kaakati bwa sitaani bw'akutandika okukugamba ku bikwatagana n'ekibi mutunuza eri Katonda kubanga kyawangulwa ndi mutuukirivu sigenda kuba mutuukirivu wabula natuukirira dda mu Katonda wano atugambye mu lwomukaaga nti n'atutuuza wamu naye n'atussa wamu naye mu bifo eby'omu ggulu mu Kristo Yesu. Yesu atuddewa munze. Kati lwa kino saagala kijjayo naye bw'onoomala okutegeera bwe tunaaba tuyize okutuuka ku kigera nja kuyigiriza ku bifo by'omu ggulu gye biri. Abantu bamanye ebifo by'omu ggulu kyekiki bakitegeere tugende mu maaso. Mukama Katonda atwagadde gwe weebuuzaamu nti naye nze mu biru eyali abeera e Bugerere Kayunga nakulira ku Lubaga Road nze lwaki nze mu biru nali mulalu saagala kuleeta experience yange wano naye amwe testimony.
Amina. Nti mukama nkuze mu mulimu. N'okubeera kati nsobola okubuulira ku njiri. Amina. Nsobola okubuulira ku njiri. Naye mukama ajjudde okwagala kwe okulungi. N'ekisa kino. Era ogwo muganyiro omukulu nnyo. Ekisa nti ne wobanga osa omuntu ne weenenya. Akusaasira. Ne bw'oba ng'obadde dictator emyaka gyonna n'olokoka akusaasira. Nkugambye ajjudde ekisa ky'otalabangako. Ekisinga okunsesa waliwo abantu abagamba nti nyo mukama angaayina ekisa omusajja yali ku musaalaba yagamba bugambi onzijjukiranga ng'otuuse. Tiamugamba nti nina bakubatize, linda okole bw'oti, genda bakusige vu. Ekyo kyokka kye yayogera, nti onzijjukiranga, n'olokokerawo, awo ku musaalaba. Ky'ova olaba endagaano empya nkulu nnyo bw'omala ogitegeera, yes, nti teriiko misoso, bagiyita misoso, teriiko bukwakkulizo, nti mala kukola bw'oti, mala kukola bw'oti, bw'omala okusaba ennyo, bw'omala okusiba ennyo, bw'omala okugenda ku kasozi. No, gambe kiriza bukiriza. Ekigambo kye. So sigamba nti ate sooka osigire n'ensigo, olyoke ofumbe ozaale, olyoke ofumbirwe, genda oleete eccupa ya oyiro tugifukeko. No. Kiriza ekisa ky'obugagga bwe kyakununula dda. Kati endowooza yo gy'olina okulayininga ku n'ekigambo kye, osobole okukola otya okufuna obuwanguzi mu ekyo ekibadde kikutawaanya. Teweegereza ku muntu yenna. Noga hakundi n'oyo ali bulungi weegereze ku Katonda. Befeso nnya etugambye nti bwe yanyaga ebirabo n'abiwa abasumba abasomesa omanyi lwaki yabibawa bajje babuulire ab'oluganda bakule mu kigera ekigera kitegeera Katonda batuuke mu kulevo ya Kristo. Kati bwe nkugamba Susan tolinga Kristo ogamba nze naye ng'ekyo ekigera kyatwagalamu tubeere mu kigera nga kya Kristo. Tugende tulabe wano Titus. Tito satu olunyiriri lwa kumeka sebo. Olwokuna. Olunyiriri lwa kuna. Tito bwati wasoma olunyiriri lwa kuna. Mpaka ku lw'omukaaga. Naye obulungi n'okwagala kw'ekisa obulungi n'okwagala okwekisa okwa Katonda omulokozi waffe bwe byalabika n'atulokola si lwabikolwa bye twakola mu butuukirivu wabula olw'okusaasira kwe olw'okunaazibwa okw'okuzaalibwa omulundi ogw'okubiri n'okufuulibwa abajja omwoyo omutukuvu. Olw'omukaaga lugamba gwe eyatufukako mu bungi mu Yesu Kristo omulokozi waffe. Naye obulungi obw'omulokozi waffe omulokozi ali omu teri mulokozi mulala. Yesu Kristo okwagala kw'abantu bwe yabaagalamu n'atulokola si lwabikolwa byaffe si lw'okuba mu biro olina sente nnyingi si lw'okuba olina by'okola ebingi naye kwagala kwe okwo wabula olw'okusaasira kwe n'atusaasira olw'okunaazibwa. Kaakati waliwo kuno okunaazibwa katwogerako naye twanaazibwa nekiggwa omusaayi gwe nekiggwa yakutukuza tagenda kuddayo ku musaalaba nti kati kuluno ogwokubiri kati kuluno mubiru kyakoze ngenda kumusaalaba ate nziremu munaaze n'omusaayi mupya kati kirina okutwala gwe omukkiriza okukkiriza n'okutegeera okitambuliremu okumanya nti oli ne bw'ajja n'akugamba nti gwe nno mwami mubiru kati nno olina okuddayo Yesu amala okukunaaza ogw'okubiri otambule ng'omanyi nti oyo mugamba bugambi amiina naye mmanyi muli Yesu yannaaza dda wanaazibwa gwe yafukako olw'obugagga ku bwa Yesu Kristo
omulokozi waffe. So Yesu yafa omulundi gumu tagenda kuddamu gwakubiri. Waliwo oluganda omu yabuulira enkiryo nzijjukizza nti munaye tubeera mu njiri tuba n'ababulizi bangi. N'agamba Yesu mumuzza ku musaalaba. Buli we mukolaba mutumumuzza ku musaalaba. Bye mukolaba naye mubiveemu Mukama tagenda bawa mukisa. Kakati nga nono naye kwe kukkiriza n'okutegeera okwo okumanya kuyalina kati ng'ate bw'atugamba neera nange kubanga nze kuva dda nga mbuuza nga naye bannange Yesu waba yafa ku musaalaba kalate tumuzaayo tutya ku musaalaba nga kikyantawaanya tuzaayo tutya Yesu ku musaalaba. So Yesu yafa omulundi gumu tagenda kuddayo ku musaalaba. Naye kikutwala ggwe omukkiriza okumanya okutambulira mu kigambo kya Katonda olemu okwonoona. Ng'omukkiriza akyali omuto yayonoona akyanywa ku mwenga akyabba akyakola ebyo aba tannaba kwezuula nti ye mwana wa Katonda. Bayibuli ekuyita nti oli munyeeyaliiso lye ekuyita musikaawe. Kati wamala okutegeera ebbeeyi gy'olina mu Katonda eri ebimu by'oteyetaaga na kukola ogamba bugamba ekyo si kyange. Amina. Kati mu bulokozi buno bwe tulimu mulimu olugendo lw'okutambula. Luli Bishop yali ayigiriza n'ayogera ku past, present ne future. Kati olwo lugendo omukkiriza lw'alina okutambula paka okutuuka ku kigera kya Kristo. Ky'ova olaba nti bw'oba okuze mu kutegeera Katonda waliwo ebintu ebitakunyiiza. Waliwo n'ebintu by'otajja kukola n'ogamba ekyo tekinsaanira olw'okuba okuze kati naye teweesaliza musango. Bw'oba otannakola bw'oba waliwo ekikumeze togamba nti kati nze ŋŋenze mpedde situka saba tambula. Ne bw'oba ogudde emirundi kkumi situka saba tambula situka saba tambula. Soma ekigambo kya Katonda paka okutegeera okwo bwe kunajja gy'ombeera eyo egenda efa mu ggwe. Weebale nnyo kubanga buli lw'onoosoma ekigambo kya Katonda ojjagala James ayina w'ayogerera James emu tugende mu Yakobo Yakobo emu Yakobo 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 wagambira obosa oludumanya kandi kugambe nti buli lw'otunula mu ndabirwamu Yakobo emu abiri mu kumi oba kumi na musanvu nti bw'otunula mu ndabirwamu teweerabira kiki ky'oli. Yes, Yakobo ndwagala oddusoma just a minute. Emu abiri musanvu gaye otyogenda ndowooza dola abiri mu ttaano ehe abiri mu ttaano abiri mu ttaano emu abiri mu ttaano Yakobo Yakobo emu abiri mu ttaano lugamba nti tandikira ku lwabiri mu omukaaga olwabiri mu omukaaga omuntu yenna omanyi tandikira ku lwabiri mu esatu pretext olwabiri mu esatu Yakobo emu abiri mu satu kubanga omuntu yenna bw'aba omuwulizi w'ekigambo so nga si mukozi oyo afaanana ng'omuntu eyeerabira amaaso ag'obuzaaliranwa bwe mu ndabirwamu yeerabira amaaso g'obuzaaliranabwe mu ndabirwamu olwabiri mu ennya kubanga yeeraba n'agenda amangu ago neyeerabira kakati kiki kyategeeza nti bw'ogenda mu ndabirwamu bw'ogenda n'omusoma ekigambo kya Katonda neweerabira bufaananye kigenda kukola bubi nnyo. Oh, nze nno omanyi nze kyandikiwa kino ojja kunsekerera n'abatukuvu bajja kunsekerera. Nze okusooka nali ndowooza kati ngaffe abakyala twagala nnyo endabirwamu ogenda ali mu ndabirwamu otereze makeup otereze kaheyadu ate amangu ago n'agamba kanzirewo nkatereze. Naye kino si kye kyali kitegeeza zino endabirwamu eza bulijjo wano ayogera ku kigambo kya Katonda nti buli we tubeera mu kigambo kya Katonda ndabirwamu weebale nnyo.
Chikulaga. Chichori. Chechoche nagame ntigwete wege lagali nyana mtu yena. Wabola na chigambo cha katondo. Na chigambo cha katondo. Wano Yakoba atu ayogera. Mm. Gena maso. Kubanga yera vila na agenda mangu ago. Ni yera ba. Ni yera vila wafana nye. Orabili mwetano. Mm. Na ye atunula na mumateka. Na ye atunula mumateka. Olugana njadusoma. Na ye atunula mumateka. Agede. Ama tukirifu. Mm. Agede. Mm. Nagai. Nikiriramu. Nga simu ulizi. Mm. Eyera vira. Mm. Na ye. Mm. Mukozi. Mm. Akola oyo. Mm. Anawe wanga. Omukisa. Mukukola kwe. Kwe. Mutu yena. Mm. Weyero wozanga. Mm. Wadini. Mm. Wata ziza lulimi lwe. Na ye. Mm. Nga yeri mba omutima gwe. Mm. Edini ye yoteriko chega sa. Kati gwe nyabo. Mm. Buliruwera bila anti chino chigama cha katonda choto nulamu. Mm. Woko zensobi. Na gami anti buliruogwa. Mm. Dayo lawe mundabiruamu. Bible ye kugamba chikusonge yo. He. Mm. Gendo lawe mundabiruamu. Olemo kwera bila chichichori. Chichi mkama cha kuita. Cha kwa gaza. Odeyo mumateka. Mm. The liberty. Odeyo mchigambo cha katonda. Mm. Katichi kugwanira. Tobe ya mwesi nga. Suzeti mwaburi le chigambo na uli ya nodayo. Todayo kuchibi kula kumanya chichiche chigamba. Mm. Na yatu. Na usome Bible. Dayo na usome Bible. Omanye. Mm. Olinyiro rondo agala nyorulimu Yakobo. Mm. Tugende kumuganyiro omulala. Aha. Twa justified by chigamba ndiye mu twa tukuzibwa justified ya yeah. Twa tukuzibwa mm. by faith no kukizwa ya kukirizwa kakati njagala tugende tusome mu Balumi 5 olusoka no lwokubiri Balumi mm abantu bachaliko Quavery. Osoka na uro kubiri. Kale, mm. wetuwa wewa, mm. obutu kilifu, mm. uro kukiriza, mm-hmm. tulina emirembe, mm. ne katonda, mm. umukama wafe Yesu Kristo. Mm. Muye, mm. mwetuwa ita, mm. okufune ichisa chino, mm. chetu imiri demu. Mm. Era, tusanyuka, mkusubira kwe, tulino okwo kugabana kuchitibwa kya Katonda. Kakati omanyi Bible zino kati waliwo twabadde tuyiga mu class emu. Mm. Kati omu nabuuza ekibuuzo n'agamba nti naye lwaki Bible zino eyawaba abantu bali Katonda yawa abantu bali inspiration okuwandika Bible zino ne baziwandika. Mm. Ate ne bakyusa ebigambo. Mm. Kati ogenda n'osoma scripture ekyawandikiwa ekimu. Mm. Nga mu Bible kigamba bulala neno kigamba. Anti okuvuunula. Abavuunuzi mm. bayongeramu ebigambo ebimu mu okuvuunula. Kati nga bwe nagamba nti Suzeti nina ekitabo nkiwandiise mu Luganda. Mm. Ne nkiwa omuvuunuzi. Mm. Akivuunule mu Luzungu. Mm. Kati nakijja mu Luganda nga kiza mu Luzungu nakiteeka mu ki ebigambo ebimu. Mm. Kati mulimu bw'oddayo mu Greek Lexington, mm. Lexicon, gye bawandikira mu Bible ne Hebrew. Mm. Ogenda okutunuulira ebigambo ebimu wano mm. nga babyongeramu naye nga tosobola kufuna meaning okujjako ngozeeyo webale. Chovola babe tuwa tuigiriza Bible. Mm. Twagala omuntu asome ekigambo contextually. Mm-hmm. Achisome
ngatachi je mu mubachi wandikira atadde mu biro woso bye achisomenga chiri doctrine abachiita batya doctrine mugondi enjigiriza ngatachi je mu njigiriza ti enjigiriza eriemu ya Kristo ate kisigale mu ngachiri cha mwoyo okiraba kati ulira wano mu Bible yange bwagambye ntikale bwetwaweebwa obutuukirivu ate bw'oba osoma ebyawandiikibwa bino olina okumanya ekyo mu Uganda sima bakita stances enzivuunula empandiika nti wano tebogedde nti bwetugenda okuweebwa agambye nti wetwaweebwa kitegeeza nti ekyo kyayitawo baatuwadde obutuukirivu olw'okukkiriza kitegeeza nti gwe omukkiriza obwedde wakkiriza dde ekyo ekyakuweebwa bwewaba kitwale ngabamu tebayigiriza na bulungi naye kino kyo kyetugamba olina okumanya nti obutuukirivu buno bwakuweebwa Kristo yabukukolerera n'agamba nti tubeeranga mu mirembe eri Katonda olwedde tuli mu mirembe togamba nti ate emirembe oba ndigifuna ddi tuli mu mirembe ku bwa Mukama waffe Yesu Kristo olwokubiri era eyatuweesa olw'okukkiriza ojjukira nti twagambye nti omukkiriza alina okukkiriza alina okuwulira bw'amala okuwulira nakkiriza naki n'omutima gwe n'ayatula n'akamwa ke olwo n'obalirwa okukkiriza ate okkiriza ani okkiriza Kristo nti mwana wa Katonda Kristo ye Katonda n'agamba okutuuka mu kisa kino kyetuyimiriddemu ekisa tukiyimiriddemu badde okimanyi nti tuyimiridde mu kisa era tunywezebwa olw'okusuubira ekitiibwa kya Katonda omuntu omu yambuza ekibuuzo n'agamba mwami mubiru watuyigiriza ano n'otugamba nti omuzimu tegusobola kuntuulamu sisobola kubeera na birowoozo ne mugamba nti ebyo bijja olw'okuba okyali mu mubiri guno ogufa guno omubiri gusobola okulwala naye manyamu gwe tegusobola gwe tosobola kumenyebwa kirika Yesu kye yawangula atudde mu gwe gwe gujja kulwala naye tojja kuva mu kukkiriza kwo ojja kusigala ng'osaba ng'ogamba nti bulwadde musujja diabetic mutima nkugoba paka ekyo bwe kinaatuukirira kitegeeza nti oba tovuddeeko kintu kyonna nti oba kiki naye ojja kuba kiseera kijja kutuuka ne bw'ona oba ofudde ojja kuba weebase weebasi naye nga manyi nti ki ekiseera bwe kirituuka ogenda kwambazibwa omulimu omubiri ogutafa amiina twebaze Mukama waffe tugende mu maaso n'omuganyiro omulala ogwo gubadde gwatukuzibwa yes justified amiina n'ekigambo kya Katonda tugenda kusoma wano tulabe omuganyiro omulala gwakuna gwe tuliko obuwombefu ye peace devil of web of cheki peace cheki ye tojiba mirembe mirembe mu Katonda kati no mwizo Uganda wangu humbleness mirembe mu Katonda eki emirembe mu Katonda peace tuyina emirembe mu Katonda tugenda kusoma Abaluumi 5 era okwetoza mu Katonda kuba muganyulo nagwo emirembe mu Katonda tuyina emirembe tuva dusoma soma befeso biri amiina kumi na nnya mpaka ku 18 waliwo akatemerero
Kubanga ye jemirembe jaffe eyafuula byombi ekimu n'amenyawo ekisenge ekya wakati ekyawula bwe yamala okuggyawo mubiri gwe obulabe obwali ku kipande ebyebiragiro ebyebiragiro n'amateeka alyoka atonde omuntu omuggya mu kifo ky'ebyo byombi okuleeta emirembe olw'ekkumi n'omukaaga era alyoke atabaganye byombi eri Katonda mu mubiri gumu ow'omusaalaba bwe yattira obulabe kugwo najja n'abuulira emirembe mwe abali ewala n'emirembe abo abali okumpi kubanga ku bwoyo naffe tusobola okusembera eri Kitaffe omwoyo omu. Amiina. Jjukira wali we twagambye mu Genesis mu kubikkulirwa. Mwana obereberye si kubikkulira nti twali bwe twayonoona ne twawulwa nga teri mu maaso ga Katonda naye Yesu bw'ajja n'akola olutindo. N'akola olutindo. Kati wali we basaddaakiranga ne bagamba nti eyo gwe Suzeti toyina kulinnyayo. Ne bagamba Yesu lwe yafa bw'ati ne watuwa okugamba nti kati gwe naawe osobola okwetuukira. Weebale nnyo. Yesu yatukolera yatuwa ekisa n'emirembe ne tubeera nti wali we tutasobola kutuuka kati otutuukayo. Kubanga lwe tugenda okusaba tetusaba mu linnya lyaffe. Tusaba mu linnya lya Yesu. Kati ekikwewuunyisa kiikino ki? Nti Kristo luli Katonda teyasobola kutunulako olw'ekibi. Ddala. Kati bw'okkiriza Kristo. Kubanga atuula mu ggwe. Kati buli lw'oyimirira okusaba n'owanika emikono waggulu bw'oti. Alaba Kristo. Alaba Kristo talaba ggwe tebula. Buli lw'oyimirira bw'oti okusabira abalwadde. Ojja kugamba nti gabadde mafuta go nedda. Alaba Kristo ali mu ggwe. The same measure. Katonda gye yakoze as the same measure. Nawe gy'okozesa. Weebale nnyo. Kati omukkiriza yenna bw'amala okutegeera ebintu ebyo n'agamba nti si nze ŋŋenda naye ali mu nze w'amaanyi okusinga sitaani. Buli lw'ayimirira bw'ati alaba Kristo n'agamba omwana wange. Ate Yesu bw'amala okufa n'azaala abaana bangi. Tetukyali baddu. N'akamu. Kati tuli baana. Ye ateera mikwano gye. Ate omwana bw'aba asaba ekisumuluzo asaba atya? Ajja buzina nga tatanyiza okutwala ku kisumuluzo kyawo. Weebale nnyo. Naye n'obeera eno gwe Mukama gwe. Tonzijukira. Nze nange luli mumanyi nze njagala mbadde era ŋŋenda agika. Nze lulinga okusaba kwanga bwe sikubamu biwoobe mba manya Isaala ategenze bulungi awo. Naye kati mu kutegeera kwe ŋŋenda nfuna mu Katonda ŋŋenda ng'omwana ne mmutegeeza nti taata bino nno bye binsumbuwa ntukoze tutya ne nnoonya ebyawandiikibwa ebikwatagana n'ensonga eyo ne mbiteeka mu maaso ge nga nange bwe mbufumiitirizaako ne nfuna obuwanguzi. Weebale nnyo. Yatubuulira emirembe gye. Kati naawe omukkiriza oyina okukula mu kigera ekya Kristo. N'ofuna emirembe gya Katonda. Omukkiriza waliwo ebigambo bye basobola okugamba ne bitakukyusa. N'ogamba nti ng'omanyi okudiiringa n'abantu. Tovaako waya. N'ogamba nti Suzeti alowooza bw'ati nja kudiiringa naye bw'enti. Ne mubiru alowooza bw'ati nja kudiiringa. Ekyo nno kitwala okutegeera n'okukula mu Katonda. N'otavaako waya kubanga man wabaawo we bakugamba waya ne zivaako. Go wandeeta mu America
gwondiisa gwokola bwoti kati oba tokyayogera bintu ebyo otegedde mu Katonda bw'omala okutegeera obwongo bw'omuntu zikikira mutumeddewo nga akyali mulamu nga tannaba kugenda eri Katonda nga namubuuzanga gwe nga tonyiiga nga te twazaalibwa wamu taata y'omu maama y'omu naye nga ye tanyiiga n'agamba nti suzete bw'olitegeera omuntu akunyiiza tisiyeye naye wabaawo emyoyo emibi egimukoleramu gisobola okutomentinga bw'olikitegeera togenda kuddamu kunyiiga naye ngamba golabika okuze ekyali n'amaanyi gange nga nange ngenda nabo naye bw'ogenda okula mu Katonda mwalanga ogenda okulaba oli akugamba ekigambo ddala n'agambira ddala ekigambo ekikumenya ekikulumira nno ddala naye n'okireka n'ogamba let God be the judge webalinyo ne Yesu yabatunuuliranga n'akola ki abasedukayo n'abafalisaayo yayina amaanyi naye teyagakozesa kubanga yayina gundi ng'ayine ekigendererwa ate gye yava eri nga yaleeta kwagala najjana kati omukkiriza bw'aba tannategeera Katonda bulungi kyava alowooza nti Katonda karakita bagiyita batya embala ya Katonda nti embala ya Katonda ekyuka embala ya Katonda tekyuka Yakobo atugambye nti muyiye talinamu kukyukakyuka agambye nti buli abuwa amagezi asabe ganamuweebwa atamma magezi si bw'agambye Yokaana atugambye nti muye temuli ki kizikiza ye musana kakati omuntu alina omusana ate ekizikiza tekisobola kwegatta naki nakitangaala kati awo ensaba yange kwe kutandikwa ga nti mukama mpa amagezi mu ngeri eno mumbeere n'entawaanya ompeemu amagezi ntegeere nkiwangula ntya nneme ate kudda awo ng'omuntu anyiizizza emizimu egyagala okunnyiiza eyesaala mba sigisaba wabula mpa nsaba Katonda ngambe mukama mpa amagezi okutegeera omuntu ono muwininze ntya asobole okukyuka mukama kwata ku bwongo bwange obwagala okulowooza okusinga ekigambo kya Katonda bukyuse kubanga bw'anaamala okukyusa endowooza eno ogenda kutambulira mu buwanguzi ogenda kutambula tunuulireyo omuganyulo gumu kubanga ziizino zigenda essaawa obutuukirivu ne ki holiness and righteousness obutukuvu n'obutuukirivu twaweebwa obutuukuvu n'obutuukirivu mu Katonda tugenda kusoma Baruumi ssatu okuva ku lunyiriri lw'abiri mu emu paka ku lw'abiri mu nnya olwabiri mu emu paka ku lwabiri mu nnya abooluganda mwenna bwe muba mwagala ebyawandiikibwa bino osobola okusindikira Sister Suzette text n'embikuwa byonna ne tukuwa n'emiganyulo gye twogeddeko n'oddayo n'osoma samoni yonna tugirina wano Abaruumi ssatu olunyiriri lw'abiri mu lumu naye kaakano awatali mateeka obutuukirivu bwa Katonda obutegeezebwa amateeka ne bannabbi bulabisibwa olwabiri mu ssatu bwe butuukirivu bwa Katonda olw'okukkiriza Yesu Kristo eri bonna abakkiriza kubanga tewali njawulo kubanga bonna baayonoona ne batatuuka ku kitiibwa kya Katonda naye baaweebwa obutuukirivu bwabuwa wa kisa kye olw'okununulibwa okuli mu Kristo Yesu amiina Pawulo agamba nti yeebazibwe Katonda wa Mukama waffe Yesu Kristo atuwadde okutegeera nti tetwasibibwa mateeka twasumululibwa gana amateeka gaaliwo ku biseera bya bannabbi bali amateeka gaabalaga ekibi
omanyi nti ekibi kyaliwo ne olwokuba etteeka teryaliwo baali tebamanyi nti ekibiwo ekiri naye amateeka lwe gajja kiri nga bataddewo ebitaala nga buli omu ajja ayitawo naye wemanya bwe bamala okussaawo ebitaala kaŋŋambe ku buli lugondi tewali bitaala bwe bamala okussaawo ebitaala ne bagamba nti tolina kuyita mu kitaala ekyo olwo etteeka likoze ki likyuse buli lwokikuba wabawo fayini kaakati wano bwe tumala okukkiriza Kristo gali amateeka gaba gali eri bbali wano kukkiriza n'oweebwa si kukola nti kola bw'oti olyoke oweebwe kino kola bw'oti olyoke oweebwe kino kkiriza ofune obulamu obutaggwaawo kkiriza obeere mutukuvu kati obutukuvu bwatuweebwa katonda gwe yassaawo okuba omutango olw'okukkiriza omusaayi gwe okulaga obutuukirivu bwe olw'okuleka ebibi ebyakolebwanga edda katonda ng'ogumiikiriza okulaga obutuukirivu bwe mu biro bino alyoke abeera omutuukirivu era nga awa obutuukirivu buli akkiriza yesu kati okukkiriza kristo kyegamba omuntu omuyita ebiriiva alina okuba nga yakkiriza kristo ogwo muganyiro omutuufu nnyo mukulu nnyo eri omukkiriza okubeera nti mutukuvu ate nga muki mutuukirivu tuli batuukirivu tetugenda kutuukirira yatutuukiriza dda era gwewa oluganda ali eyo olunaku olwaleero ng'olina ebigambo bino by'owulidde bitwale nga bikulu nnyo mu bulamu bwo bitwale obisome biyingire mu mutima gwo okkirize Kristo nti Kristo mwana wa Katonda ate Kristo Katonda tosobola kulaba Katonda nga toyisemu teri kkubo ddala lyosobola kukwata Yesu Kristo ye yekka bwe bulamu obutaggwaawo bw'omala omukkiriza tambulira mu ye kkiriza nti yakununula yakuwa obulamu obutaggwaawo teri kyakulwanyisa kiweese wakinaalaba mukisa gy'oli oli muwanguzi oli perfected mu Katonda oli mwana we omwana we bw'aba asaba ajja eri taata n'amugamba taata nkwebaza era Yesu bwe yalinga asaba yagamba nti taata nkwebaza olw'okumpa amagezi nkwebaza olw'emmere eno abantu gye bagenda okulya n'alyoka kanya naawe bw'obanga gy'oli eyo ng'oyina ekintu ekibadde kikola ki kikusibye gamba taata nkwebaza kubanga bwe tusaba Yakobo atugambye bwe tusaba awulira amiina toyanziza toyanzeege ebigambo bibadde birungi kigambo ekitukuvu ekyo kye tuva okusoma obulamu bwa Katonda tweyanziza tutegedde emiganyulo gibadde ena ogwasoose gwabadde gwa bulokozi ogwazzeeko ne tugamba okununulibwa mu Katonda oguddako ne kiba ekisa kya Katonda oguzzeeko ne tugamba okuzuukirwa Katonda netuddako omulala ne tugamba emirembe gya Katonda tubogaana okusinga emirembe gy'ensi ne twogera ku butuukirivu n'obutukuvu amiina toyanziige n'ebigambo ebyo tugenda kusaba tugenda kukkiriza Katonda wamu naffe abamu baweereza bamu bafiiriddwa abalala tebalina mirimu bati banoonya waakusula tebannafuna tugenda bateeka bonna mu maaso ga Katonda ku kino ekigambo kyetuwulidde olwedde kimaze okutuwa okutegeera buli wofuna ekigambo kya Katonda kikuwamuwa deliverance mu kutegeera ne mu kumanya mu byonna ebiba bikusibye taata tukwebaza kutendereza mukama tukugulumiza gwe ow'ekisa yes, Lord. Gwe atajjulukuka gwe yajja okununula omwana w'ensomojja mu kibi yes. Gwe yatufiirira ku musaalaba n'otununula n'otujja mu kizikiza n'otuteeka mu bwakabaka obw'ekitangaala
Buno bwe bwakabaka bwe tutambuliramu obwo obuwanguzi Mukama. Yes. Tukwebaza olw'ekisa kye ekyobugagga ekinki ekitutuwalula buli nkya buli ntakera. Oluusi tuba tetulina kukkiriza, oluusi tuba tubuusabuusa, oluusi nga tetumanyi na kye tugenda kukola. Naye olw'ekisa kyo n'otubeera Mukama. Ng'osaanidde, ng'oli mulungi ayi Yesu, ng'oli watendo gw'atajjulukuka Mukama. Febani n'otunoonya abaali batakumanyi ng'edda twalinga tusinza miti ng'abalala tetulina na bye tusinza nga tetubimanyi naye kaakano olw'ekisa kyo ne kituwalula ne kituleeta gy'oli Mukama ne tumala essaawa n'essaawa kuva ku mande paka Sande gwe ng'osoma kyawandiikibwa oba osoma biki ekyo tekiba kisa kya Katonda ekikuwalula okujja mu mpyaze weebale olw'okutugabirira Mukama abamu tubadde tetulina mirimu mweno COVID nga ddala tetumanya kye tunaalya naye tetusuze enjala tetufuuse ba homeless weebale olw'ekisa kyo Mukama abamu nga tetulina na biwandiiko bitukkiriza kukola naye n'otukkiriza ne tukola ne tuvuga n'okuvuga n'otubeezaawo mu ggwanga lino eritali lyaffe Mukama osinzibwenga emirembe n'emirembe gyonna gwe Katonda akyaggwawo gwayogera ekiba ne kibeera ayi taata olwaleero tukwebaza olw'abaganda baffe abo abalwadde abali ku bitanda abamu balina colostomy bag abalala balina blood pressure abalala balina sukaali abalala balina sirimu abalala misujja gy'ekibaluma abalala COVID yabakutte abalala birowoozo taata tubateeka mu mikono gyo wajja tusobole okuba n'obulamu mu bungi ddala ayi Katonda w'ekisa emiggo gyo gye gituwonya Katonda we Grace wakubibwa ku musaalaba ffe tusobole okuba abawanguzi ffe tusobole okubeera abalamu kati twogera obulamu eri abalwadde ba sukaali pancreas zaabwe zisobole okufunctioninga normally twogera eri obulamu eri abo abalwadde ba cancer every abnormality cell ezibadde ziyingidde mu body zaabwe zisobole okubeera normal mu linnya erya Yesu Kristo twogera eri abalwadde ba siriimu omusaayi gwatabukatabuka leka ekigambo kyo ekiramu kiyingire eri omusaayi gwabwe gutukuzibwe ayi taata omusaayi gwabwe gubeere omulamu era siriimu tagenda kubatta mu linnya erya Yesu Kristo Omunnazaaleesi twogera eri abo ababadde balwadde ebizimba omunnabaana Katonda ow'ekisa yingirawo n'amaanyi go Mukama Kitange owonye osumulule abaana bo anti watugamba nti ekizaalibwa Katonda kiwangula ensi bino ebizimba tebigenda kuwangula baana bo buno obutabeerako mukabuwangusa bugenda tuwangula kubanga twawangula dda era tukleyiminga obuwanguzi bwaffe mu Kristo taata tukwebaza kubanga gw'oli mulungi era osaanidde twogera eri abalwadde b'omusujja ogwo gubadde gubaluma ababadde balina infection ezireeta omusujja ababadde balumiddwa ensiri ezireeta omusujja leka Mukama Kitange bawonyezebwe n'ekigambo kyo mu linnya erya Yesu Kristo Omunnazaaleesi taata tukwebaza kubanga tuli bawanguzi n'okukirawo watugamba nti tuli bawanguzi n'okukirawo wategeera nti embeera zijja tulumba naye embeera ezo tugenda ziwangula n'okusingira ddala tuwangula kaakano buli mbeera yonna ebadde erumbye endowoozo z'abaana b'abantu tugirali abo ababadde mu mayumba gaabwe nga bawulira baagala kwetta abamu baagala committinga suicide abalala baagala ku giving up ng'ebirowoozo byabwe bitabusetabuse taata omutukuvu tusaba ebirowoozo bya Katonda Katonda omulungi leka ebirowoozo byo biyingire mu birowoozo byabwe baleme kweta baleme kwekyawa bategeere nti bamunye ya Katonda bategeere nti baagalwa ba Mukama mu linnya erya Yesu Kristo we speak to the spirit of suicidal to die from the root in the name of Jesus the son of the living God gw'omwoyo mu by'ogw'okwekyawa gw'omwoyo mu by'ogw'okweta tulabye nga abantu beeteeka Petero
marwaro gabeyo cha tulabyenga abantu besula mu motoka nga besubetta tugana omwoyo w'okufa okuva ku kikolo muli nyeri ya Yesu Kristo mu Nazareti abantu bano tebagenda kufa ng'ebiseera byabwe tebinnatuuka muli nya eri ya Yesu Kristo tata tukwebaza kubanga obasumulula muli nya eri ya Yesu Kristo mu Nazareti tuleta abababadde bafumbiddwa ebbanga eriweze mu bufumbo naye nga tebawulira ddoboozi lya mwana mu nyumba nga bakkiriza nga basabye abasawo babagabe tewali kyakkola naye gwe mukama eyatonda womb to heart to conceive tulagira womb to be conceived tulabye wano prophet Bernard yatuwa obujulizi nti maama we teyalina nabaana naye n'otonda nabaana gwe katonda akikolera abalala okikolera omukyalo oyo anoonya omwana abadde afumbiddwa for long time okikolera omwami oyo abadde anoonya omwana mukama otondawo nabaana empya mu linnya erya Yesu Kristo ng'ey'omwana w'emyaka abiri mukama otonda nabaana empya kaakano bayibuli etugamba tuli bakatonda abatono tutonda kaakano embeera okukyuka mu linnya erya Yesu Kristo mu Nazareti weebale ayi Yesu era bagenda kuwa obujulizi banaayimira nebagamba ti bwe twakkiriza katonda o naddamu essala zaffe kagazi gaffe mu mpologoma tulimwebaliza mu kibiina ekinene weebale ayi katonda kubanga okikoze obawadde abaana n'ababeetaaga abaana tusabira mukama kitange abo abanoonya okuwasa abaami nabo nga bakuliridde mu luggya lwa Yesu naye nga bwe beetunuulira beenyuma bwe beetunuulira wagamba sinakendi n'abaana bakyala tunaabasobola taata ojjawo buli kwenyuma kwonna okubadde eri abaami ojjawo buli kwenyuma kwonna okubadde kwayingira eri obwongo bwabwe ojjawo okwenyuma kwonna okwali kwagaanibwa mukama olwaleero maindi zaabwe they are being renewed with the word of God beerabe mu katonda baleme kwegeregeranya n'abantu balala bagambe nze siina mamotoka wabula bakkirize nti balina Kristo oyo eyabayita era bawanguzi taata ebyali by'abasiba mukama kitange tukwebaza tubulidde nti bwe tukkiriza olwedde oba watusumulula dda weebale Yesu nti nabano kibasumuluddemu obuwulu babuvaamukama olw'omulinnya erya Yesu mukama kitange tukwebaza nti olwaleero banaavaayo gye badde beekwese ne bagamba ekigambo nti owaayi sisa munaku mbadde nkyokugamba naye olwaleero ŋŋamba kikino tata tukwebaza kubanga obasumuludde tuleeta abakyala abalindiridde gwe katonda nga nabo beetaaga ababeezi nga nabo beetaaga okwagalibwa kama tukowola abaami baabwe bayibuli egamba nti buli kikazi ekiyisirayiri kiyina ekisajja kyakyo taata omutukuvu tukwebaza nti oba baami baabwe bali china oba bali japaani oba bali morocco oba bali wamu any state yonna tubakowola ayi katonda w'eggulu n'ensi let there be mighty God and alignment where they can meet together Lord tukwebaza nti era ekyo ekibadde kiteekawo okuwawagama ekibadde kibaziyiza obutafuna babeezi baabwe mukama tukwebaza nti banaafuna okutegeera ne bakiwangula nate weebale ayi Yesu weebale mukama gw'atajulukuka tukwebaza kubanga okibakoledde era obuwulu bubaddukako era mukama tebagenda kufa bawulu tebagenda kubeera nga babeera bokka mu nyumba nga beewonaganya bokka ng'empuuna mawungu tukwebaza kubanga okibakoledde mu linnya erya Yesu Kristo mu Nazareti tusabira mukama kitanga bagenda okufumbirwa Nicholas n'omukyala gwa Jeff Golobo ayi katonda kunesaba tubateeka mu mikono gyo balabye omukisa nga batandika olugendo lwabwe olw'obufumbo balabye omukisa nga batandika olugendo lulo mukama leka ekisa kyo n'obulungi bwo byonna bye beetaaga ku mbaga yaabwe bibeerewo teekawo obugabirizi mukama kitange tukwebaza nti banaava mu mbaga eno nga tebalina bbanja nate weebale kabaka abakabaka kubanga okibakoledde taata tusabira abo abafumbo abali mu bufumbo naye nga bali mu egi y'okubuvaamu ng'agamba nze ndiwo okulwa abaana aa nze ndiwo okulwa kubasaagala kugyawo linnya nti siri bufumbo tubateeka mu mikono gyo ebibadde byajja mu bwongo ekyo kye baagulirawo oluggi omulabe n'agamba nti ono takyakwagala olinaga nti anoono takyakufaako nti akulabye munanga nti tokyalina westline ebirowoozo byonna n'ebigambo ebyayogerwa omulabe n'ayimu oku n'aleeta omukyayi taata olwaleero ojjawo endowooza embi olwaleero ojjawo obukyayi bwonna olwaleero ojjawo okubuusabuusa mukama olwaleero you reunite them o God they shall not divorce o God.
separator tukweba za katondo wechisa chotonda wokwagala nokutegera anti tugabe wetwa nokwagala wabawo kusonyi wano kutegera mukama tubasabira ati tebakole divorce nate tubasabira ati they shall not kunoba nate webale ai mukama ekigambo chechirambu kibanyweza mulinya eliya Yesu Kristo mu Nazaresi webale katonda wange kubango chikozo unakulu walero tukusinza tukukulumiza kwe katonda atagwawo webale ai mukama tuleta abakulembeze abatufuga abo abo president yes, ya president Trump mukama yes, katonda wekulonesi tumuteka mu mikono jo kwa mu naba nabona babera nabo mukama kitange ku White House yes. Katonda wekulonesi bwera go yogera na ye omukono omutima gwa kabaka guli mu mikono gwo mukama yes, yes. Chuso omutima gwe okubade gukarubye chuso ebiro wozo ebibadde bitali bya bwa katonda yes. Leke ekigambo kyekiramu kireeta okutegeera n'okumanya eri obulamu bwa President Trump ne abafuga nabo ba senators ba representative of different states yogera nabo yes. Basobole okubanga bafuga abantu mu mirembe ai katonda wekisa webale ai katonda wange yes. Titoganya mululu ogwensi okubayingira mu mitima gyabwe ene decision gye bakola mukama kitange leka balungamizibwe gwe katonda mulungi tukwebaza tusabira governor wa Febeka wano mu Massachusetts tata bakyaliwo balanga nti maybe December bayinza okugalawo amasomero banaasoma abaana oba tebaasome kati ngaffe abazadde naffe tuya mukama kitange tusobeddwa naye ensonga eno tugikuleetera katonda wange tuleeta governor Baker naye yogera naye mwetolooza abaamagezi abalina amagezi agava eri katonda banye how to handle this situation baleme kwa handling with fear and their own understanding mukama tukwebaza kubango chikola yes, katonda yes, wange gwe yes. Katonda omulungi yes, tusabira mukama kitanga abasomesa baffe abasomesa abara baffe online nga yes. Nabo baluzinze touch never yes. Students baabwe tata bagabirire nabo jibali tata bakume yonna jibali yes, kabako omulungi yamba abaana baffe abasomera ku line abamu bato tebabitegeera yes, balowooza nti lwaki ate ngenda ku ssomero ngate ndi wakani nakubeera ku ssomero yeah. Bayambe bonna abaana baffe nga ziva contact of abana bonna abasomera online yes. Bawa magezi n'okutegeera bawe determination basoma. Nga basoma aitato yes. Mulungi yes. Tukwebaza kubanga mu bo tulabamu ba president abagenda okujja tukwebaza mu bo tulabamu ba senators abagenda okulembere eggwanga yes. Tukwebaza yes. Mu bo tulabamu abatume n'ababulizi ne bannabbi yes, tukwebaza mu bo tulabamu abakyala n'abaami ab'amaanyi of their own generation to come webale gwe katonda atajulukuka webale gwe w'amaanyi mukama tata tuleta ai Yesu abakulembeze abomoyo abali wano mu Boston ne mu America mukama kitange tutandikira kumusumba afe mutiaba mukama weyongere okweyolesa eri obulamu bwe akutegeera kumanye tibwana ayibiriranga ngo kutuyigiriza mukama kitange ngaayigiriza ekigambo kyo so si bigambo bye so si ndowooza ye si experience ye wabula ngaayigiriza ekigambo kyo ai mukama katonda w'eggulu n'ensi yongero mugabirira toganya kabiko namu bako wamone mukyala we Juliet n'abaana baabaana ba mukama bateke ko ekisacho n'omulungi bo n'okuganja kokubeera kubo tuleta Reverend Freedom kama kitange na ye omutegeke ekisacho tibwayibirira okuyigiriza abantu lekaleme kuyigiriza ye Frida lekaleme kuyigiriza bigambo bye wabulwa okuyigiriza ekigambo ekiva kyoli mukama mukume aitata tukwebaza wamu wonyeza bamudikilayalinze cancer free tukwebaza weyongere okumukuma weyongere okumugabirira weyongere okujja buli kutya kwonna okwandibadde kumulumba webale nti osanyusa emmeme y'omukyalo ono webale nti amakage n'abaana b'abaana be olwobasanyusa ai katonda w'eggulu n'ensi n'ab'ekikaki tukwebaza olwa Reverend Deborah katonda w'eggulu n'ensi naye ng'aluŋŋamya emyoyo gy'abaana b'abantu ng'ateereyo musumba afe ow'abaana mukama tata tumuteeka mu
mikono jo muleka nawe weyongera kweyoresa iyo bulamu bwe buri cyo nabwa nayimirira ngo kuyigiriza leme kuyigiriza bibye ayigirize gwe Kristo kama ngasomesa mana ngaba training ngo kutegera nabo batuke mu kisera nga apostle Paulo bwe yagamba Timoseo nti ngabo wamanyange byawandikwa kuva mu buto nabana abana abalu basomesa ngabagamba anti Debra bia tusomesa bie bino bana atambuliranga mu makubo ga Katonda tebaga femu niwe bana akulanga tebachali na ye bawole chigambo cha basigamu kinanywereranga mukama mugabirire ayi Yesu sanyuse meme jawo buli banja lyoneri mu bulamu bwe tata tukweba santu kugabe mirembe jitagwa tata tuleta apasa Steve kakaira mu mikono jo na yenga tumiteka mu mikono jo omusumba wabavubuka lekalebe kuyigiriza bibye Ekalebe kuyigiriza experience ye wabula ayigirize gwe kigambo kyo mukama ngasomesa abavubuka this is a tender age abavubuka babeerera n'amaanyi abavubuka babeera n'ebibuuzo so buli kigambo kyonna kyateekamu kibenga kiva kiruŋŋamizibwa gwe omwoyo omutukuvu gabirira wamu ne mukyala we Judith n'abaana be bagabirire mu buli yeetaago byonna bye beetaaga mukama leka emirembe gya Katonda gibabeereko mu linnya erya Yesu tuleeta musumba Timothy Kabuye na yemu bavubuka mukama kitange ngasomesa abavubuka leka ziru yakatonde bere kuye aleme kusomesa bibye aleme kuogera bibye aleme kuyigiriza opinion ze wabula asomese gwe Katonda mwene buli wana ayimiriranga ne yali mubavubuka abajuda amanyi abali n'ebibuzo wabalunga myenga kubwa Katonda mukama tata tukwebaza tyogabira wamu ne mukyala we n'abaana ayitato mutukufu obawe mirembe Gwe bale gwe Katonda gwe kisa gwata julu kuka mukama tuleta ai Katonda we gunensi musumba buwande tuleta Katonda we gunensi ne mugabirire mubiri yetako byonna bye yetaga tukwebaza kubanga okikola olunaku lwa leero gwe bale tata tuleta musumba wo kugulopo Kabaka wange musumba katende wamune mukyala we leka naye aleme kuyigiriza bibye leka ekigambo kya Katonda kimukyalire mukama bulwana ayimiriranga nayigiriza gwe Kristo mukama wamune mukyala we leka okuganja kwa Katonda kubabeereko gabirira buli byetaago byonna bye beetaaga mukama basanyuse bawe musumba segobe nga ali mubavubuka naye leka ayigiriza ekigambo kya Katonda mukama nga tuteka abasumba balabe tutamanyi bonna abali ku globo mukama kabaka Libachari romulunde na ogwo kubiri na te. Oh kabaka wange batuka kutegera n'okutegera gwe Katonda ngabwo tugambye mu Timoseo nti kuno kwe kusaba kwange era okwegayirira kwange ky'abantu bonna okulokoka n'okumanya amazima n'okutuuka okutegeerera ddala taata tukwebaza nti leka okutegeera kwa Katonda kubakyalire abakadde bonna ababeera mu globo yes. Bonna abaweereza abayimbi nabo bakyalire nate tuleeta musumba obwoli mukama kitange ne abasumba bonna abaweereza nabo mukama kitange muyambe naye akutegeera akumanye gwe Katonda w'ekisagabirira buli mbeera yonna eri mu bulamu bwe mukama kitange tuleeta musumba Samuel Akasozi wamune musumba Fred Mulindwa wamune abayigiriza abalala bonna be baweereza nabo leka ekisaakyo n'obulamu bwo bubabeereko bayigirize gwe Katonda ndo wa mazima bayi musegwe Yesu aitato mutukufu tukwebaza tuleta musuma mutegechi ai mukama wamuna abo bayigiriza nabo tato mutukufu gabirire lyo bulamu bwabwe bwera ke ai Katonda we chisa tuleta musumba John Ruchamu zikatonda we gulunensi beko kwagala ko kukolebwe ayogere chigambo chono mata watu mukama sanyuse meme yo mwami yo mukama yumujukire ai Katonda we gulunensi tukwe basa kubanga okikola runo nako lwalero tuleta bishop wambua mu mikono jo tuleta musumba mulongecha mu mikono jo tuleta mukama kitange musumba tunde mu mikono jo tuleta abasumba bonna mukama kitange abali wano mu Boston those we don't remember names but you know them they are ministers mukama bonna ba Reverend Jebali Reverend Nakabali bonna abo ai Katonda gwe kisaba kyalire mukama kitange
zacho chibere lyo bulamu bwabwe tato mulungi tukwebaza kubango chikoze nate era tusabira mukama kitange n'endiga zaabwe zikirize katonda mu bisera bino baleme ku giving up baleme kugambaze zibe yo kugenda mu kanisa tebichali nere kenyota ya katonda yeyongera okwolezwa kujja mu butima jyabwe sirwa kwakisobola kujja mu bizimbe ne yenga bakungana ai katonda we kulunesi webale nti banakula mugwe atanda atajulukoka tata tuleta our motherland country Uganda o kabaka we kulunesi neko kuchalirwa ko kuchalire Uganda neko bulokozi buchalire Uganda tata tuleta omukulembeze yoli kaguta Museveni katonda we kulunesi nga tuli mu dates of elections neke kisacha katonda chimwambali neka chaliwe katonda okusinga bwe yali amuchalide katonda we kulunesi ogamenti omutima gwa kabaka guli mu mukono gwo chuso omutima mukama kitange jawo buli kintu kyonna ekitali kya bwa katonda mukama kitange weyolese n'amaanyi gwo mukama kitange yogera naye n'abo bona batula naye mu parliament mukama leka wabeerewo okusasira eri eggwanga mukama leka wabeerewo mukama kitange amazima eri eggwanga n'abantu data tukwebaza nti elections tezigenda kuyiwa musaayi tetukkiriza nti wagenda kubeerawo okuttibwa mukama tukwebaza nti amazima ago ganaakyala mu Uganda weebale ayi Yesu weebale mukama kitange kubanga gwatukyalira ayitaata tukwebaza tukusuuta kubanga oli mulungi mukama wange weebale ayi Yesu weebale ayitaata tuleeta abasumba abe Uganda tuleeta Bishop Musisi mukama kitange wamune kanisa n'abaweereza babakadde Fenekansi n'abaweereza musumba Lule mukama kitange n'abasumba abalala baweereza nabo mukama kitange abali under Prayer Palace Ministries tata bagabirire bawe ekisaakyo bawe obulamu mukama kitange mumbeere eno banyweze n'ekigambo kyekiramu mu linnya erya Yesu Kristo Munazaaleti tuleeta abasumba mukama kitange aba New Life in Jesus musumba mukama kitange Frank Sempija ne bayigiriza nabo Paulo mukama kitange ne Silas mukama kitange nabo bagabirire obawe ekisaakyo bakulaakulanye toganya kabiko nababeerako tuleeta ayi katonda we gulunensi musumba Jackson Senyonga nabo baasomesa nabo mukyalire nate ayigirize ekigambo kyo leka mukama kitange ayi kigambo kyo kyolesebwe ng'ayimirira ng'asomesa abantu tuleeta mukama kitange musumba tumwine wamune ndi nabayigiriza nabo nabo mukama kitange bakyalire nate leka amazima ago n'obulungi bwo bubabeereko tuleeta Dr. Serwada Bishop Herbert mukama kitange bonna buyondo bonna bonna gye baali gye baweereza bakuume bagabirire gw'owa ekisa taata omutukuvu tuleeta ne musumba Robert Kayanja nabo baweereza nabo bakyalire nate boogera amazima mu katonda ayi Yesu bayigirize ekigambo ky'omukama tukwebaza kubanga nabo bagabirira nate bonna abasumba mukama mamba mukama kitange London n'abasumba Lincoln na musumba Sekamate bonna tubateeka mu mikono gy'omukama bakyalire nate ky'ekigambo ky'ekiramu kinaabakyalira nate nabo ne bajigiriza ekigambo ky'omukama kitange bwatugamba ti when we lift up your name high you shall draw men unto yourself leka babanga bayimirira baleme kwogera bigambo byabwe baleme kunyumya sitole zaabwe wabala bayimuse gwe Yesu Kristo abantu bakulabe abantu basobole okulokoka abantu basobole okutegeera nabo be basomesa badduke ne bana mu linnya lya Yesu Kristo Munazaaleesi tata tukwebaza tuleeta abakkiriza bafiiriddwako bakadde baabwe nga tuleeta Vicky Gatundu mukama kitange mu mikono gyo labanga aviiriddwako maama labanga abulirango balamu tebukyagenda mu maaso munyweze ayitaata omutukuvu mukuume wamuna amakaage n'abaana be mukama kuuma n'enganda ze mukama kitange atasobode kuziika ku maama ng'ebirowoozo bingi ayitaata nyweze emmeeme ye ayi mukama kitange nyweze obulamu bwe ayitaata omukulu tukwebaza kubanga okikola nate tuleeta abo bonna abafiiriddwako abantu baabwe nabo ng'obanyweza mu kiseera kino gwe Katonda abeerawo you are ever present in time of trouble tukwebaza
kubanga ochikoze nate ero bagumiza mu bisera bino bibali nebibuzo nga feretsola bidam wabalanga gwoso bolo bidam in your own time tara tukwebaza kubanga ochikoze anti wagama mubulizi nti buli kisera kirike kyacho ekyokuzalibwa ekyokubeera omulamu ekyokulivinga then ekyokufa tata tukwebaza mubuli kisera mwe bayita obawe okuddibwamu. Give them the answer, O God, in Jesus' mighty name. Tukwebaza kubanga bawangula, kubanga bawangula da, era batambulira mu buwanguzi, mulinya erya Yesu Kristo mu Nazaresi. Otugambe nti ekizaalibwa Katonda kiwangula ensi. Kati ebyo byonna ebibadde bibalumba ekiro nga beebase, babiwangula olunaku olwaleero. Ebyali byabyogerwako bye balowooza nti mu birowoozo nti waliwo yankolimira. Babiwangula na kati bamaze okutegeera babiwangula olwaleero mu linnya erya Yesu Kristo. Anti otugambe nti ebirowoozo waffe strongholds zibeera mu birowoozo byaffe. Ebyo bibadde birumba buli kirowoozo kyonna ekibi ekibadde kijja mu birowoozo byaffe. Tumba lwa kuwafe tubade tubiwa room nga tutya tada tukwebaza kwa mazima gogatambulira mu fe endwade tezigenda tuta kansa tagenda tuta sirimu tagenda tuta obwavu tebugenda tuta mulinya erya Yesu Kristo mu Nazaresi kubanga tuli bawanguzi otugambye nti ensigo yo eyo ensigo gye watugula nayo eyo uncorruptible seed eyo yekolera mu fe mukama atenge nsigo yoye Yesu Kristo eyatuzaala nga muwanguzi yatalemererwangako yafa wamu naffe n'azikibwa wamu naffe n'ebizibu byaffe n'azuukira. Bible etugamba nti now behold I've given you power and authority. It's the same authority we exercise in the name of Jesus. Whatever was affecting our thinking, our perception, we break it in. Walero tuchigana mulinya erya Yesu Kristo mu Nazaresi. Jakaraba kete bebe kontari abanda. Rakete lele prekozo utororo branda. Hakete lele prekozo kita branda. Mange nene kozio kontari aba hakete bababaya. Rekete lele prekozo utororo riakende lebanda. Mekeze kete basho utororo rahakantaya. Makete lele prekozo Zekete bebe siyo kororo banda. Mahake italele bo siye kelele bo zontana na kiala baki itabaya. Hey, senele kontana na nakonda liyabe kente baba. Jesus, jikelele bre kontaya ndana de hakitele brenda. Mazia kontoro ya kitelele bre kisho ntono na hakela veze itabaya. Mandina na kozi ya kila kito ndono ra kishikele abra hakitele brenda. Thank you Lord Jesus, mighty God. Zikelele bre kontara rakata bebe mesekete bebe yanda mukuntororo yanda haketelele bre kontikitele brenda. Tata tukwebaza tuleta mama Zebia mu mikono jo ngatonda yes. We guru nenso muita muwanguzi byonna bibadde bimulumba bibadde byagala muwangula wamugamba tati yanunulibwa da mama Zebia nensigoze n'abaana b'abaana be mukama kitange tebagenda kulemererwa kubanga kuulimu ye n'abaana be tebagenda kulemererwa n'abazzukulu b'abazzukulu tulangirira mukama kitange kisaakyo n'emirembe kyo ayi Katonda ogunenso mubagana in her mind in her soul, my God, may the peace that surpasses all understanding. Okubera kumama Zebia and the entire family, abali wano, abali in different states in Uganda. Webali gwe Katonda wechisa, webali gwe atagwa umukama. Ndeta Katonda we gulu nensi. Mama kuberwa, mulinya erya Yesu Kristo mu Nazaresi. Leke chisacho chumugani. Leka amanyi gwe mukama tanga gakuzukiza mu bafunga zukize. Byonna bibadde byagaana. Mulinya erya Yesu
Kristo mu Nazareti atuka ku kigera ekyo kumanya n'okutegeera gwe Katonda tuleeta Reverend Nakabale mu mikono kyo Katonda w'eggulu n'ensi nga weeyongera okweyolesa eri obulamu bwa Reverend Nakabale leka ekisaakyo eky'obugagga bwo kyeyolesa eri obulamu bwe leka amaanyi go agakuzukiza mu bafu Katonda w'okunesa okukolera mu ye byonna ebyali byakwata byonna ebyali byagana Mukama kitange otugambye watuwangulira dda era naye atambulira mu buwanguzi mu linnya erya Yesu Kristo Omunazaaleesi tara tukwebaza olwa bilafu nga tumulangirako emirembe gya Katonda ekisa kya Katonda obulamu bwa Katonda weebale a Yesu tukwebaza olwa nnuulu yaati kitangaala wamala leka emirembe gyo n'ekisa kyo mubeerako in Jesus mighty name the son of the living God we bless your name we thank you mighty God because you never fail you never fail there is a song I always want to sing it before we end it it says Bamuita Yesu Tumuita Yesu Tumuita Yesu Oh Atalemwa Thank you, Jesus. Guatalemwa. Talemwa. Yesu. Talemwa. Mukulimbera yona joyitamu. Talemwa. Yesu. Talemwa byonna ebibadde biganye atalemererwa talemwa Yesu talemwa It says he never fails, he never fails. One more time. He never fails. Never fails. He never fails. My Lord Jesus never fails. He never fails. Jesus. He never fails. May the grace and the peace of the Lord and the wisdom and the understanding be with you now and forevermore. May you have a good night, a great weekend. God bless you. Amen. Amen. Dudorunaku. Tuadetwa. Mukade wafe. Tata sajabi. Dwe ya genda. Amina. Tu celebrating nga obulamu Katonda bwe yamuwa. Nebi ntubye tutekamu. Na tuagala. Mukama mwuchi mwune chimune. Amina. In the memory of him. Yes. Lord, we thank you for our dear dad. Ya genda. Na itu mjukira kwanga yali tata. Yes. Amen. Ati ya tutekamu vinji. Ya tuigirize vintu vinji. Ili mvulamu wafetu wabigira kuye. So tuweba za Katonda mvulamu wwe. May his soul rest in peace. Ya ngama nge chintu chimungari. Nga gamba bantuwe abali ya Uganda. Njagala nge motoka ya mkodomu wange. Mujukira kaka antu wako. Awe, wow. Amina. Amina. Mukama abatukumire. God bless you. Remember, Jesus is still in full control. Amen. Tuwagala nyo. Every chance.